tadeko weight. Balimba. Teba agaliza. Twala change. Tuwaba de working saha. Tuveyo mkugeja. Kale. Mpea chawa de working saha. No. Hmm. Tukole bukozi. Okay. Kubaka kati. Hmm. Chona, chona, chona. Uchukuye. Muno video babu teleka. Omwana anga jambula. Agamba batu tebako agaliza. Agambe daddy. Auntie choyo. Hey. Atatua. King Saga yesterday. Mm. Chabade so fine. Oh, Zambali, bless you, Mugasa. My brother from another man. Omwano, you're happy. Oh, happy powers. Oh. Buriamwe kona kwa ya guwa. Buriamwe kona kwa ya guwa. Awo, obo sumulu de anko. Katijuki la happy oye nakuzunu. Wa M7 chala ya aliko. Yeah. Oh. Mwana teyeye rusa. Mwana aliku nacho oyu. Mwana ino mbili. Mwana ya kula blunji. Ya imide ku stage. Anyumide ya goye. Nagezo kuli renduru eva mubantu. Mbawandua gamba, hafi. Hafi nenga mamala. Habana ni wazirika ni baba jeli. Ah, ee. Habana wazirisa. So, kati, chobo manya hafi ne Zambali. Chebako ze orunako regulo. Kushua King Saga. It was, nari yoko seza vocabulary na this is a Uganda. Tusigale mu Luganda. Chaba dechi, chijobi. Chaba dechi itirivu. Mpayo kubigambe bilala. Baby, oh. Kubanga. King Saga we ya jida. Ngayambali dedalanga king. Entrance yaba denunji. Na entambla ya fetu waji sigaza mbiambalo bia king. Anti. Kati anti oyo king. Oyo king. Mundongo. Omulabye. Leba nanga. Ye firinze bulungi. Ekintu kyabadde kirungi nnyo. Nabadde ne King Saga. Before yesterday, nangamba gwalani cruise, njagala otambule ku tour zange zonna zonna. Nkulaga amaanyi, omaloddeyo, obuulira abayimbi bammwe, kiki kye balina okukola. Ne mugamba King wendi, kati awo King yatukubye endongo nga yakayingira. Ne abantu bagadde vocals abadde nnungi nnyo. Saa yategesa abantu watono. Saa yategese abantu batono. Abantu batuuse aba ordinary ne bavaayo. Ne badda mu VIP. Nga ordinary egeze. Twatuuse ekiseera tiketi z'emitwalo etaano zaawedde okusawa musanvu gw'emisana. Wow, abantu bagadde. Tebo twazituda. Twabali ne tebo bisatu. Zonna zaaweddewo. Ne zijula. Oyo omwana King Saga. Omuyita fudu. Nene music gwaina yoyo yennyini. Music twati tutaka kwogerera. Obuyimba weebuli. Abagizi babadde balina kwogera. Nti goyagalachi, oyagalachi, onagalachi. Tizeba mpe kalika, kabidibini. Kakati njagala mbaweko katono, kumalobozi. Just wetu kumao, mbabunide, ani yabado muimbi uoru naku. Ngo jeko King Saga. Neba nae, shiche ya tukoze. Katete, kutewa kuisizabu lunja katete. Divoshi tuwe mkatono nae, shiche ya mkoze, bane shiche ya mba desiriti. Chokanga president ya tuze. Performance, but njagalo bategeza over naye she. Chichi dress to wajitegede. Nataka kwa zili boots ze na bagamba leather boots. She ajide mu time nga Bobby yakatula. She ajide mu time nga Bobby yakatula. Ha nange. Na anyway, kankomo mushundo ekyo kubirimba buli abamu kubayimbi abeti solo naku.
Tushali mu program fetuliko tovao. Kuguna mulembe, fetuliko, kuguna kuya fetuliko.